Omuyimbi Dr. Jose Chameleone munanga ate alaze energy munanga ate wabadde mu lihaso mutabani we Abba Makasi ali mukakasa so byengendo okubeera nga nkutuusaako omuyimbi munanga ate King Saha kakati no abayizi bamukyaliddeko n'abakubamuko munanga ate akapera mu luyimba lwe munanga ate olupya wali so Nando Love nabyo ngenda kubeera nga mbikutuusaako ko maaso awo bampita Jaminati sinza ku Jaminati yogi ntandise munanga ate ne Dr. Jose Chameleone. Dr. Jose Chameleone munanga ate abadde muri hasho jukira nti nno bambi si mawuli munanga ate malungi wali muganda we omugenzi AK47 yafiiriddwa munanga ate omukyala amuzayira munanga ate abalongo kw'ossa n'abaana abalala so abadde muri haso wano okubeera nga munnange agenda kubeera nga akwasaganya munanga ate show ye egenda okubeera wali munanga ate e Tanzania abadde muri haso awo so mutabani we Abba Makasi naye munanga ate ali mitala w'amayanja nga boogezaako okulaba akatambi ako ali mu studio mpola mpola jo tubakuutira okwegatta okukuuma n'okussa ekitiibwa mu nnono n'empisa zaffe. akikwasaganya kw'ossa ne kano akatambi abaddewo ko munanga ate obubaka bw'abadde munanga ate ayisaawo. Anyway, for the family, for the ones that fuck with me, I appreciate that shit like unexplainably. Thank you for tuning into my art and my expressions. Love. Mwana mwenzi munanga ate Abba Makasi nga bwogezako okulaba akatambi ako kabadde kakutenyo munanga ate akati naye mwana mulenzi bannange ali bulala nga bwogezako munanga ate okulaba mutabani wa Dr. Jose Chameleone muyite munanga ate Abba Makasi so nga nkwongeddeyoko omuyimbi munanga ate King Saha wali munanga ate ennakawuka kakati no mwana mulenzi ono ekivulo munanga ate kimuwuuba era nga kigenda kubeera wali munanga ate Kololo ennaku z'omwezi mmeka ennaku z'omwezi nga 14 munanga ate August kigenda kutokota wali so ali mu kufuna munanga ate abagenyi esayidi eno era nga abakubyemuko munanga ate abaana bano akapera muganda wange yona gye bigweredde akatambikaako omwana asaba akapera kayimba ki eyo tewabangayo avangayo ng'agenze abaddewo ng'alinze mwenneyo nga mukanudde amaaso tewabangayo avangayo nga mututte baddewo ng'atudde mwenneyo nga mumulaba bulabi zeyawangula awo mundeke ono mwana yanfuna libatima mwe mutuleke tuli bayita nga twewasa mutulireko wali Kololo sure.
so nga ate ne Nando Love naye munanga ate avuddeyo n'abanga awadde mwana mulenzi munanga ate King Saha drop. Tewabangayo gambayo ngagenze alajana nga mututte abaddawo nga mumulaba bulabi bwe mutyo. Tewabangayo ayombayo nga muwaddeko ku ssente mwenneyo nga mukanudde agaso. Tewabangayo asubwa ekkololo waddewo nga kubanga tugenda kulya kuzaffe. Tewabangayo lekana mbu mututte alaja nambwe agenze. Nando Love bw'abadde akakasa obanga ali mu kuwa munanga ate drop eri omuyimbi munanga ate King Saha ennaku z'omwezi nga 14 August wali wonna. So obutasubwa munanga ate update yonna eringa Nando Love, making sure nti subscribinga ebisigadde byonna just bitwekere tujja kubeera nga tukuwa update gwe kasita obeera nga osubscribinze.